javilla ssemwanga ye mubaka wa paalamenti omugja oweebuyamba mu rwaakayi jaavilra muna nrm era y'omu ku babaka omukaaga abaayitamu nga tebavuganyiziddwa azaalibwa ku kyalo kimuli mu disitulikiti eye rwakaayi mu mwaka 1986 kitaawe ye atenansi muwanga kajumirire ate nnyina ye pawulina namuddu abagenzi we twogerera ebyafaayo bye tebiwooma kuwulira anti yakulira mu mbeera ey'obwavu obuwunya n'okuwunya bakadde be baamufaako akyali bujje ma est a ekiseera mwe yazaalirwa disitulikiti y' rwakayi yaliemu ku disitulikiti za uganda omwali obulwadde bwa mukenenya era bwe yasuumuukamu abataka ku kyalo baamutegeeza nti obulwadde obwo bwe bwatta ne bakadde be bwe yaweza emyaka musanvu abantu b'oku kyalo wamu ne baganda be baamulaba ng'atuuse okusoma kyokka ngaebyetaago by'essomero tebabirina awo baatandika okuwatanya era bwe baagwira ku kibiina ky'abakyala ekyali kirabirira abaana enfuuzi kiuesa uganda women efforts to serve offens ne kimukwata ku mukono okuva mu kibiina ekisooka okutuuka mu kyokusatu bwe yava eyo yeegatta ku kimuli primary school essomero lyabonna basome owa primary gye yatuulira ekibiina eky'omusanvu mu mwaka 1999 bwe yamaliriza eky'omusanvu yamanyirawo nti ebibe bikomye anti nga ne mu kika ye muyivu gwe beebuuzaako abaali awo nga wayiseewo omwaka mulamba newabaawo essomero lya secondary eryatandikibwawo mu kitundu eryakimuli secondary school n'asabayo omukisa okusomera ku nkola eya wolking programmu n'asoma nga bw'alima mu nnimiro y'essomero n'okusaawa omuddo yasiba ennyama ng'enjogera bweri okutuusa lwe yafuna abazira kisa aba luther land federation abaamuyambako n'asoma sini ey'okubiri okutuuka mu sini ey'ok4a gye yamaliriza mu mwaka gwa 204 wano yatandika okulengera gy'alaga era n'amanya nti sini ey'omukaaga ajja kugituula katonda teyeerabira babe omukisa omulala gwajja bwe yaweebwa ekifo ku sint maks college namagoma okusomera ku bwereere naye ng'ava waka yagumira embeera era yatambuzanga bigere okuva ekitemu muganda we gye yali amupangisiriza akayumba okutuuka ennamagoma ku ssomero wano yajjayo n'agomu buto sini ey'omukaaga n'agikubira waggulu nnyo n'afuna ekifo ku settendekero okusomera ku nsawo ya gavumenti mu luwumula lwa sini ey'omukaaga teyatuula butuuzi yasaba omulimu ku cyuma ekyoza engoye n'afunayo ku kasente yatandika ku misomo gye ku kasoza emakeerere era n'akola digiri ye mu byenkulaakulana oba development studies era yakolanga bw'asoma yakozesebwako mu dduuka eri atundanga essimu era bwe yafunira ekinyegenyege naye n'atandikawo akaduuka akaka akatunda essimu era ne kagaziyira ddala n'atuuka n'okuziragiriza okuva ebweru javiira bino byonna yabikolanga bw'ayita mu bavubuka banne omwalina abavubi ng'abasomesa ku ngeri y'okukuuma obulamu bwabwe era bino bye yakolanga byawaliriza abantu okumusaba okwesimbawo raki twanyigirizibwa obulwadde obwa sirimu bwatta abantu osanga famir ekolirwa muntu wamyaka k4 kebiri nga yali ewaka yayiyo omugaati kwegamba ate ngaebintu ebyo bililaikire okukomawo kubana kati erac n eza sirimu nosanaa ebizibu byona nga byenjogeraku ngabantu bakolaki babitegeera nebalabanga nze ekifananyi kyabwe ekisobola okutuusa ebizibu byabwe palamentn eyekumi nmu mu mbeera eno yafuba okumatiza abantu be rwakayi obutakkiriza muntu yenna kumwesimbako begayirira nbagaa nti banange munzikirize ngende nga sivuganyiziddwa anaalaba ayagala okuvuganya tumutuukirire tumusabe tuyitewo obuyisi tusobole okugenda ne gavumenti ene emanye nti waliyo ekitundu kye bayita rakayi ekisobola okukkiriza nti kisoboka omuntu okuva wansi neyerandiza yekka newankubadde ebizibu ebingi oba oli awo government enzo okuba yali bila lakai emanye nti rakayi gyeri bwe naalaba nga omuntu azze ngaalia nopositi akkiririza nnyo mu kuyamba abantu kubanga naye okutuuka awo bayamba muyambe yatandikawo ekitongole kyeyatuuma javira foundation ekidduukirira abataliiko mwasirizi mu chisoboka era yes, we eyo we can kisoboka we can. We can make it era ngo ya feyo tuli mu kulaba nti tusobole okufuna engeri gye tuvujjirirwamu oba okukozesa risources entono ze tuyinawo ffe twatandika tusobole okutambula uganda yonna yonna nga tutegeeza abantu nti naawe osobola okwekkiririzaamu okubeera n'ekigendererwa n'okulemerako javire agamba nti bye bimuzimbye okutuuka n'okuyingira olukiiko lw'eggwanga olukulu naye mbadde nga nkola obutaweera mbaddenga nkola okuyamba abali mu bwetaavu oluusi n'ebintu nembeeranga enyigiriza nemba nga nnemereddwa naye nga sisobola kulaga nti nnemereddwa nga nsigala nnemerako okulaba nti mbaako nekyencyusa eri obulamu bwa munnange nange okutwaliza awamu lindirira ku lwokubiri olujja nga tukutuusako mubakaw'omulala